Makulu fudeli. Mwanji nyapo. Yegwe. Yenze nyapo. Sibya tanna sebo. Bulungi nyapo. Musibyoti. Bulungi sebo. Dyebaleko. Kale nyapo. Munnange nsaba kunsonyiwa byonna ebyabaddewo. Nsonyiwa munnange tonyigira. Nsonyiwa taata. Afa bakigali tusiba busungu. Nakusonyiwa dda. Fudeli wansonyiye. Sinakusonyiwa. Kati biri byonna nga wabivuddeko ebyawedde. Kati mbadde nteesa ogendeko ewa Dr. Beni. Omusaba omulimu tomanya ayinza okugukuwa engeri gy'amaze ebbanga ng'okolera wano akulaba. Ajja gukuwa tomanya si mubi. Gendayo koolabe. Kati gwe nakijjoba tosobola kumpa ku magezi. Eyo wa Dr. Beni agenzeyo dda era n'omulimu n'agumpa. Nze kasana vudde nga maze kukangamu ningendo wa Dr. Beni omulimu yagumpa dedda ate era gwe singa wandagati ddala tolina kyoli wano ku ddwaliro olyawo kiyambi bakuyamba buyambi nondaga omuntu omukulu gwe nsobola otuukirira fa bakigati tutya nze naye nyina mutuukirira naye era nange nebazaako nakola omulimu kuba singa saagukuwa nenkuleka bulesi n'ojja n'okebera nga tebaliwo n'ogenda omulimu wandigujjeewa kati nkwebaza ntya nga wasooka kunjaya naawe ekyo kyekyali kikulemye okuntundagirira omuntu omukulu ninjogera naye era tokambuwala nnyo kuba yali taliiwo nze Fudeli ntambula n'emikisa gyange era nali nsobola mulaba omuntu gwe njogera naye munnange ensonyiwa byonna nze siina buzibu kasita wafunye omulimu kati kyolina okumanya nti era kati ne wano okuddwaliro nze nkusinga kitiibwa nkusiga n'obuyinza owayugamba oti yendi sebo mpozi nawe ze wajjajja Kaliisa nze ntera okujjawo nentera okujjawo omusajja asomba abantu waayi musajja alabika akola omumanyi Kaliisa omumanyi gwe gusoose wa zaze n'okwebaza nze kindeese kumugabira mbuzi kumuwa ku ssente kuba buli kye yankolera kyayitamu kitegeeza ndi watuufu kati nkunyumiza omusajja ono okimanyi olwo nebaafu yabba enkoko n'emukoko limira mu lubuto nga bamaze n'ogisala bamaze n'okugirya netandika okkokolimira mu lubuto era bajja wano yabatagulula nga bamaze n'ogirya n'ekkokolima mu lubuto wano wajjajja Kaliisa yabajjanjaba n'abawa eddagala ne baddayo nga bateredde ne ŋŋamba natyo omusajja naye naye omusajja alabika akola nze nange nawulirako olugambo nga bagamba mbu waliwo omuntu eyabba ebintu kati wabba ebintu nnyini byo najja wano wajjajja Kaliisa kati bwe yajja omubbi yereeta ate yatuukira wano nga mbw alina n'omusota bulago n'ebintu najja nabyo wano byabbye n'ayogera mbu nze yabibba neeropa nagamba nze yabibba ne bamuwonya n'ebintu munsi mulimu abasawo bujjo mmanyi lugambo kakati ate obuyagala ebyemirimu ayiyayi musajja atereeza emirimu nze nga n'ekikumi nsaba kisabe wanje naye katulaba ndeese n'embuzi n'enjuwaayo nendeeta amazike naye nga mukubaawo ebintu byatereera kitegeeza ebyemirimu abikolako nabyo okomawo bwebaza kitegeeza sisita wange agenda kutereera olese sisitawo nina sisita wange gwendeese ku byemirimu nze embeera gye nalimu nga nnyukako nevu nga ninaade n'ekikumi naye omusajja antereereza emirimu konteina ntikula konteina ku konteina wanje emirimu agenda kukola ajja kukola n'obudde obukola bumubuli wanje musajja akola ku mirimu kasita eddagala lyetolisobya n'olikola nga bwagambye ebisigadde gwerinda komawo kwebaza naye kyekyo eddagala kyogambye nange nkijjukira kuba nange nina engeri gye nabisobya n'osobya eddagala nebintabukako obuzibu bwammwe abakazi ne bankuba empi nenzirukayo naye nkomyewo kyemmanya ajja kuntereeza nomuvumaganya abasawo ne mulowooza neewuba sina kyenfuna gwena kwegendereza kyagambye kyoba okola toyinza kuddamu kubonaabona nange ensobi yange nagitegeera nti nze yabisobya kati ogenda kuddayo akola ku eddala nja kuddayo nze ansuubiza ajja kuntereeza goli byagala ki
Ebyange bya kikazi tojja bisobola. Soga zamu bakazi. Nze vuddeko. Kenda bye gwe ngumye. Tegeeza wendi watu. Nnyo. Kugambye kindese kwebaza. Bwe kinna mugamba okunkolera. Yakikola. Kati mba mugamba kochi. Kubanga nze bangambye nze nakutegedde dagwe kati bakuyamba na buyambi olya otwena na kyoli. Era sirina naye era munnaye nange tonkyawa njagala mbeere mukwano gwo. Nze nakusanyedde era tujja kufuka ba mikwano. Ne kati nkusingo kikakasa nkusinga ebitiibwa. Nkikkiriza ekyo siyinza nakigaana munnange. Ano yeekaza. Siyinza kigaana. Naye kati nkuweeko ku chapati yange olyeko. Ku chapati? Eri oli ku chapati yewe sente zigula wazijeewo. Waliwo omulwadde gwe baleetedde chapati ku makyanga nnyingi. Naye oba emmeme ye yabadde ki nga zaagala kudda byalya byebikoma okonzo owaayi. Nga we bazinneeweeredde nange kantandikire wano. Nange we natandikidde munnange naye nkusaba olyeko. Nja kulyako katono. Kiraga nti awo nsonyiye. Era nkusanyiye naye. Olulala tokukikola ng'ekyo. Ate bineeno. Ebiki? Byakunywa. Byakunywa? Buugi. Ebyo byesigenda binywa. Kankome ku chapati. Ate era just kulaga ti ntukwalagana. Naye era bulungi obuugi bwange uganye bwa bwereere. Babumpadde jjo ku makya ne mbutereka. Kuba nabadde n'ebyokulya bingi ne mpulira nga nzikuse konze we nnaaba siinaawo wakiri natandikirako naye ngenzo bujjayo nga mpulira bukyali bulamu kati mbadde nsaba naawe onyweko wakiri akatondo. Tukwatagana nkuyambe ndidde ku chapati ate nywe n'obugi obwajjo. Gulaba nyinza obunywa. Ebyo gwasaana obinywa gwe bayamba talina sente zigula. Nenze kati we naava wano ngenda kugenda ngule byange byensobola okulya. Nikano kachapati jasi nkuyambe buyambe okalya okulaga ati tukolagana. Naye singa zibadde sikisandika liti. Nze kange nentereza ebintu byange maliriza bulungi nze ngende waka. Kakati fudde nze badde ngamba nti akasaalako munnaye we katuuka tonneerabira. Nezange oba ezizo z'okola? Ezizo. Nga nazikuwa naawe. Yona mpaako kati. Tomanyira. Nze neeyiye. Fuddeeri. Lwaki wano waggule bwe wati? Kireka waliwo abafumyemu mami. Mati nimbadde nerabidde okubuuza. Wetulese emmotoka weekakasaawo. Mami bulijjo wenjoleze emmotoka awo. Nze tojja kunkakasa mbu bulijjo woyoleze emmotoka nga nze sigendangawo naawe. Oyolezaawo ng'oli wekka nga nze siriiko. Emmotoka yange nkakasa nti obeesiga. Ndeseemu ebintu byange bingi ebyobuvunaanyizibwa mulimu ne laputoopu. Mami bajja bikuuma bulungi. Nze mbeesiga. Okakasa? Mbeesiga bajja bikuuma. Kyokka ate naawe toggaddeewo. Kanzigalawo mami. Olaba waka wonna waggule. Kati oba ate lwaki baleseewo nga wasibe bwewati. Maiko. Gwolese geeti eno nga nzigule bweti. Nze nange empisawo buyisi wabadde waggule bwe wati. Naye Maiko oliko ekikyamu ku bwongo. Mazima ga Katonda mu ggulu oli musiru. Tosobola kuŋŋamba nti osobola okufuluma ekikomera kino n'osanga n'oyingira n'osanga ngaawo waggule n'olekawo nga waggule. Onvuma nno. Maiko toyina magezi. Nja kuvuma paka ngozzeemu akatoola. Maiko lekerawo kunneesiriwalizaako. Kasita muggaddewo kati temuggaddewo. Ye kakati omukozi ali ludda wanga saaki ng'asobola okuleka geeti eyo nga nzigula. Kubanga wakiri yandikuggalidde ebweru n'otayingira. Nekyoba omanya olwedde nakatudde gw'onoonya taliiwo. Nze musanzeeyo ng'ali mu kuguluba. Yafulumya dda? Ng'ali mu kugamba mbu Bobo abuze gw'anoonya. Bobo akoze ki? Abuze era nsanze naawe si waggale ng'olwedde luggi luli bwe lutyo. Maiko ngamba nti by'oyogera oli mu kusaaga. Aŋŋambye Bobo abuze ne mubuuza abuze atya. Maiko yogera nti nkakasa nti by'oyogera oli mu kunnimba bulimbi. Kati nkulimba enfune mungi. Bwe nakatudde. Sooka owulirize. Abadde mu kiyungu ng'afumba agenza okuva yaleetere Bobu juice asanze olwedde nga waggule nga Bobu yayiseemu. Kati nawe kennyini oli muwutta. Kaakati nawe n'obeera wano ng'osirwala busiwazi ng'otegedde nti omwana wange abuze. Kati obadde oyagala nkole. Sirikira muli ebinyonzo to nakatudde. Nakatudde.
Dozo kirabe. Maiko okakasa Bobu taliyo mu nyumba. Bobu taliyo. Ate kati nkulimba enfuniki. Yamba engatto tugende. Yandolete mmotoka. Mami soko kyo yamba engatto tugende lumu wano. Nakatudde. Akiwulire. Tena nawe olete mmotoka. Akasatiro Basatira